mwegendereze abantu baffe abefuula nti bakugu ku bulwadde buno bakozesa amakoola bakozesa amakoola gaffe ag'ekinnansi wadde amakoola gayinza kuwonya endwadde naye gawonya endwadde ezimanyiddwa bino bye bakola kupaaza buno bulwadde bupya tiwaliwo abumanyi n'olwekyo omuntu bwenyumirirawo nengamba ti ze nneddagala mba mulimba yes the amakoola nze nakulira ku makoola okunywa eddagala zino eryamalwaliro natandika ku myaka munaana naye amadagala getwakozesanga gali gamanyiddwa naye abamulimba okugamba nti obulwadde buno obupya obwakajja nti omwezi gumu yavumbudde eddagala oyo mulimba temumuwuliriza n'akatono bulimba babbi bagala kubabba ate balimu akabi era tugenda kubakwata bwenawulira abamawulire tebaddamu okulangirira radio enaddamu oku advertisinga ebitaliko obukakafu bagigalewo